value addition. Yaddenga abantu abenjawulo betande nnyo okunoonyereza n'obuyiya mu ddagala ly'ekinnansi wabadde okusoomoozebwa nga basinga kuba n'eddagala lyabwe terituukagana na mutindo ekibaleetedde okulemesebwa n'akatale k'ensi yonna. Olwaleero ekitongole ekivunaanyizibwa okulondoola n'omutindo gw'eddagala mu ggwanga ki National Drug Authority kisisinkanye abasawo era abayiiya abakola eddagala ly'ekinnansi okubangula ku ngeri gye balina okwongera omutindo ku ddagala lyabwe n'okuteekebwa ku katale k'ebweru w'eggwanga. Bredded Nakazibwa omukungu mu kunoonyereza mu Science Technology and Innovation ategeeza nti gavumenti etaddeyo ebifo eby'enjawulo abatunzi b'eddagala mwe balina okugezesebwa wamu n'obuyiiya bwabwe. Gavumenti ya Uganda etadde amaanyi mu science ne tekinologiya mu kye tuyita research and development. Ne bwaba musigansimbi tewali agenda kufaayo kukulaba nti gw'otumbula research and development tekiriyo. So kye tusazeewo nga government tutaddewo ze tuyita central facilities. So ojja n'okolera eddagala lyonna tests zonna ezeetaagisa efficacy and safety okulaba nti eddagala safety nti eddagala lyokola teriina bulabe ku muntu oba ne ku body organs yogera ku mutima yogera ku onagama. Kino kyakuyamba nnyo abatabuzi b'eddagala mu ggwanga okutwala eddagala lyabwe bweru w'eggwanga osobola okuvuganya ku katale. Ogwaba herbalists wano ku uma grounds twabuuza abantu bano nti bannaye kizibu ky'ekinene kye muyina ne baga twagala okufulumyako ebweru w'eggwanga exportation. Yajja Meuta akoma akiikirira abatabuzi b'eddagala mu National Drug Authority atendereza gavumenti bwato n'ategeeza nti kino kyakuyamba okuwandiisa eddagala lyabwe wamu n'okutwalibwa ebweru w'eggwanga okusobola okubongera obusobozi okwongera omutindo n'okulabira ddala nga basobola n'eddagala lyaffe okulirwanisa n'erisobola okutuuka mu katale k'ebweru. Utakomera yogede ne kuteeka ya Traditional Complementary Medicine Act eryasibwawo okusobola okulungamya entabula y'eddagala wano mu ggwanga. Teeka ya Traditional Complementary Medicine Act eteeka this financial year ligenda genda mu nkola tubadde n'obuzibu eteeka lyayita nga teririko budget naye ebyo byonna ofisi ya commission emaze obikolako. Eteeka ligenda kufuna sente ku sente zifunibwa kanso zonna era kansi egenda kubeera in place oledde amanya tumaze okugateekayo ku tebo ya minisita okubeera ngaasobola okuteekawo interim kanso. Abatabuzi b'eddagala bo betwogeddeko n'abatubulidde nti wakyaliwo okusoomoozebwa yadde nga gavumenti egezezzaako okuddaabulula eddagala ly'ekinnansi. Abatabuzi b'eddagala tubadde tulina okwemulugunya kw'amaanyi lwaki eddagala ly'enkola nga nze zisibwa teriri mulago teriri nsamba newankubadde ekibuli. Kabano bagala gavumenti bwebeeyagala okugatta abatabuzi b'eddagala n'abasawo ab'ekizungu esaanidde okwawula abatabuzi b'eddagala ku basawo b'ekinnansi oba abakuba ensaasi. Gavumenti okutugatta obulungi n'abasawo abazungu kwe kwawula omuvumbuzi w'eddagala n'omusawo w'ekinnansi. Abantu abasinga bakyatuyitiriŋŋanya osiŋŋaana oli ng'agamba nti aa nze sikozesa ddagala lya habu naye nga tagaanya eddagala lya habu agaana bali abasawo ab'ensaasi. Twawukalo Nakibuule, Dawood TV, Amasukulu.